Mbeera nga bwe sobodde okubaate ng'etambula olunaku olwajjo bannaffe ekibiina kye bayita WUMA oba oyinza okiyita Uganda Music Association. Ekibiina kino kyajja wakati mu kunyigirizibwa olw'abayimbi basobola okuba te beekolamu omulimu olw'okuba ate nga bakola ekibiina kyabwe kiyinza okuba ate nga kibayambako okwogera ebibaluma ng'abayimbi. Mu mbeera eno, wadde ng'ebyobufuzi byasobola okuba ate ng'ekibiina kino byakisalako, abasinga obungi bakiraba ng'ekibiina ky'ebyobufuzi oba oli awo mu bendobendo lya music. Kati n'ekibiina kye bayita WUMA kyasobodde okuba ate nga kyakoze enteekateeka olunaku olwajjo, omukyala gwe bayita Sindalira Ssanyu. Akadde kati olunaku olwaleero WUMA tekyalina mukulembeze n'omu. Gw'oba obadde oyo ng'oli mubende, oli Jinja, oli Masaka ng'ogamba gwe pulezidenti wa WUMA, olunaku olwajjo bwe basobodde okuba ate nga bataddeyo byonna ebikosebwa okubeera nga abadde bakulira WUMA baabuwaddeyo obubaka bye balina okukozesa byonna nga bannaffe aba Electoral Commission yekwasaganya ekibiina kino paka bwe bagenda okuba ate nga balonda. Emyezi gigenda kubeera myezi ebiri, kampeeni we zigenda okuba ate nga zikubibwa, nga bannaffe abayimbi buli muyimbi yenna mu ggwanga agenda kuba ate nga alonda ani agenda obakulira mu kibiina kino kye bayita WUMA. Era omukyala gwe bayita Cindy yasobodde okuba ate nga naye yayogedde ku nsonga ezo. Omukyala gwe bayita Sophie Gombi aliko weyavaako Wike Bena n'amuwaamu ne Cindy n'amuwaako n'asobola okuba ate nga bonna tebaabalonda, naye ndowooza Sophie Gombi gwe baalonda mu mbeera eyo. Wabula ng'ekibiina kya WUMA bangi gye babadde bakikubamu ebituli nga bagamba nti ebyobufuzi omulugube enjawukana zisobodde okuba ate nga mbayimbi zasobodde okuba ate nga zitambula. Omukyala gwe bayita Cindy naye ebbanga lyasobodde okuba ate nga afugira ekibiina ky'abayimbi kino oyinza okugamba kale abayimbi abatutteko eggulu okukola ki mu mbeera eno. Omukyala Cindy yatubulidde ku nteekateeka eno ne biki byakoze mu woofiisi. Abayimbi bayingidde paliyamenti ku mulembe gwa Cindy WUMA. Bannange bingi nnyo, WUMA weetuuse wano buli kimu nkibaddeko omukono, n'essente ezasookera ddala okujja mu WUMA ezaasooka zaaliko my contribution, tikuliko omukono gwange. Okuba nti tulina clusters 14 all over the country, okitegeera all that tukikoze kugamba WUMA ngitadde ku professional level right now, tewetaaga tunoonya nnyo, wetuli mukitegeera. Sindalira Ssanyu abadde pulezidenti wa kibiina kye bayita WUMA. Kati buli ali mu WUMA muyimbi talina kitiibwa wadde n'akamu. Era omukyala Cindy ategeezezza ku njawukana ekibiina kino ekya WUMA kibaddemu enjawukana nnyingi nnyo okuva ku bakulu abakitwala paka wansi. Era enjawukana zino baazirabirako ku mukulu gwe bayita Big Guy aina gwe yali agobye embeera yali ya ssente, abyogeddeko. Ekyo kyali kibi kyatuswazaamu, naye mutusonyiwe, bibeerawo. Sometimes many artists tuli bantu tuli emotional nnyo, so sometimes tukosa ezo emotions okukola decision. Kati ndowooza Big Guy and some members use their emotions to make such a decision. Yali so uninformed, naye twakitereeza. Twatula naye twogera, because we understand right, tuli mu journey ey'okuyiga ffenna, so tetwamunenya kinene. Ndowooza ogitegedde. Era wano wasobodde okuba ate nga bakakasa nti abayimbi mwenna okulonda kugenda kuba ate nga gye kuli kugenda kubeera kwa online ne ku SMS. I'm not president anymore, so from today onwards I'm stepping out of my position until further notice, and they are going to look into it and make sure there's a way that we can connect everybody kibere fair kubanga uli kyatuuka nga tekikyali fair. Aya basi. Ensonga eyo bwegenda okutambula okulonda abakulira abayimbi, oyinza okwebuuza abayimbi abasinga bali mu kibiina kya WUMA naye nga tebamanyi WUMA erina kukola nsonga ki. Abayimbi abasinga oyinza omubuuza WUMA ekola ng'ani nga ggwe omuyimbi. Abasinga abayimbi tebamanyi WUMA kitegeeza ki. Kati luno olukiiko lugenda okuba ate nga lutegeeza abayimbi ensonga ezimu ze bayina okuba ate nga beemalira nga bo. Era mu nsonga zino bayogedde bingi. Omukyala gwe bayita Sophie Gombya yagambye akakiiko keetengeredde. Tutandise leero tugenda kutambula mpola bwe bati, nti nga bw'abagambye nti kano akakiiko leero lwe musembye okukalaba, the executive leero lwe musembye, kati tuddeko tubalage nti omukulu Jeff alina akakiiko ke nako kaakano tukabanjulire. Era wamaka obuzza nti omuntu okujja okunona ku nomination office wasangemu ababaddemu bakomye leero, office ekwasiddwa omukulu Jeff, that is Electoral Commission, okuva n'essaawa eno tuliko era bonna bafulumye. Tukyali bungi, kitegerekese bulungi sebo okumbadde nsaba nga teka ekyomukulu luki gwe tutadde kuno
bwenzijukire nnyo kale bigaye yafumye ebbaluwa ego baluchi mu office madam president n'akibaddamu bulungi nti yali ensobi wiki eyaterezebwa kati ruchi tebamugobangako ne bwe yandibadde nga tumugobe nti taliko kakiko ka executive committee so yensonga lwaki azze ngaomuntu ali ozo okitegedde tewaki ali agamba nti nze pulezidenti wa wuma wuma electoral commission yeyina obuyinza era ba electoral commission omukulu wa mita jefo yagamba enteekateeka y'okulonda egenda kutambula bwetiwulira categories endala nga ebika by'ennyimba zebibayita genres nemubeeramu ne regional representatives nemubeeramu ne cluster representatives cluster representatives beba ne bakiikira ng'abavubuka n'abakyala so ebifo byanjawulo naye wonna wonna biri ebifo 12 nga ebimu byakulondebwako buli omu ebimu byakulondebwako ab'omu bitundu bokka for example ebiri regional ab'omu kitundu ekyo bwe baba balonda abantu abo bwe kiri okulonda kugenda kubeera online ku mutimbagano ku website ya UMA eri umaonline.org ne ku SMS ababa talina internet bajja kukozesa SMS system tujagiranga bagenda kubeerawo okusomesa okulonda okubategeeza engeri gye kugenda okutambula okumala ebbanga nga mwezi gumu kitundu okitegedde akadde kano goyinza okuŋŋamba muyimbi ki ayinza okudda mu bigere bya sindi oba muyimbi ki ayinza okulira ekibiina kya UMA nga ayina characters of a good leader ayina empisa nga bamutya kuba ekisooka mu ndongo y'eggwanga Uganda oyina okusooka nga bakutya gwe ne bakulonda nga tebakutya bajja kuyisaamu amaaso omukulu ono asobodde okubate ng'ategeeza nti kampeyini egera kumala emyezi ebiri era batandika okuba kampeyini mutandike eno process yonna egenda kutwala emyezi ng'ebiri kitundu ng'egenda step ku step step esooka yine wedde then tuddeko ku step eddako bakomyewo tuddeko step eddakawo kampeyini zitandike tugenda kubeera ne debate nayo bijja kubeera ku tv abeesimbyewo most especially ku kifo kya president bajja kujjamu eyo debate bakubagana ebirowoozo buli omu nga agezaako okukakasa nga bw'asinga ku munne n'ebirowoozo ebinadukanya ekitongole kya UMA ndowooza otegedde abayimbi mu nsonga ezo omukulu wuno akyatu buli omukulu jeefu engeri gye bampadde obuyinza okuva olwaleero banyanjudde kati okutandika week ejja nja kuba ntaddewo abana abankolagananako bwe naddamu okukola announcement eddako bajja kuba webali olwedde nga bali part of the team tugenda kukola announcements ez'enjawulo buli step gye tunaddako tujja kuba tukola tukuba akalango press conference ne press release ng'ennyonnyola ekiddako kati awo bajja kuba bali nange bano bonna bajja kuba tebaliiko nga office eddukanya UMA yeya electoral commission eyange era ku nsonga eno obanafe aba UMA bongeddeko ekifo ky'abannamawulire ku nsonga zino nga abayimbi abasingadde beemulugunya nnyo ku bannamawulire nga bagamba mbu ate ennyimba zaabwe tebazikuba kati balina okuziteeka mu woofiisi oba olaba nti abayimbi abasinga ayinza okugamba alina okuloopa ku UMA tebakuba nnyimba zange tebakola ki ky'ova olaba abayimbi abasingadde tebamanyi UMA ki kyeyina kkola si kuloopayo ndi ennyimba tebazikuba eyo mayina bayimbi bangi nnyo beetaaga ebintu bingi nnyo projects nnyingi mwetaaga situdiyo bingi nnyo ebyokkolako kati mu nsonga eno omukugu ategeezezza bibino abannamawulire ekyo abannamawulire okufuna representative waabwe kirowoozo kikulu nnyo era tukituluddemu kyali weekiri emabega awo naye engeri abannamawulire bagambe gwe baali bateekawo nga akola mu kitongole kya byannamawulire naye nga tatuukiriza bulungi ebyamawulire kati sinti kintu kipya kigenda kutereezebwa butereezebwa nga bwe nabadde ngambye wali mu press conference nti kintu kyakuddamu kwetegereza tulabe engeri gyekizibwawo mu ngeri eri practical mu ngeri ekola so singa bwe kibadde ng'aliwo omulimu ekifo wekiri naye nga omulimu alaika nga atagutegedde obulungi oba ataguwadde maanyi galina kutambulirako nteekateeka bannaffe aba UMA enteekateeka yeeyo bwegenda okubaate ng'etambula okulonda budde bonna bagenda kubaate babategeeza online bwe mugenda okubaate nga mulonderera ku SMS abayimbi bonna mu ggwanga oba weewandiisa oba teweewandiisangako enteekateeka bwegenda okubaate ng'etambula kanzije.